waliwo abamwe motoka bazisudde babadde bava Kabaga ku mbaga zina Kabaga babadde bava ku mbaga ya mukwano gwabwe babadde bakomawo ne basanga ebiddo bya mirundi ena nga byasuliddwa mu kuba bakwata mundu nga babba abawambibwa era omugatta abantu 29 bebawambiddwa ate abalala basobodde okubanga basimatuka naye nga okunoonyereza kutandisa okukolebwa mu ggwanga lya Nigeria oyinza oganti obaoliawo kati kafuusa akattiro ate nga mu kaseera ke kamu ekyo ebikolwa ebyokuwamba abantu tegakyali mawulire mu ggwanga eryo erya Nigeria bagambye nti bagenda kwongera okunoonya okulaba nga bazuula abantu bano gye babulidde naye nga bano babawambidde mu ssaza lya Zamfara liri mu bukiika kuno obw'obugwanjuba obw'eggwanga erya Nigeria abasinga ku bo batunzi b'amasimu bakolera mu katale ka Gusuwa bakayita Gusawo akatale ako Gusawo kasangibwa mu bitundu n'ebyobuvanjuba naye babadde bava mu Zamfara okutunda okubeera Kabaga ka munnaabwe gye bagwiridde mu kiddo bwe batyo ne bawambibwa okusomozebwa kwekuli mu kaseera kano waliwo abalala abagambibwa okuba nti obaoliawo amawulire agasoose okufuluma nga galaga nti waliwo abafudde ne bakakaza ne baga nti aa aba basimatuse na bisago tebafudde naye nga kyongedde okuwa essuubi ku nti tewali yakakasiddwa kuba nga afudde naye ng'ate okuwambibwa kwo abawambiddwa we bali okuviira ddala omwaka guno gwennyini omwezi ogwagatonya okutuuka omwezi ogwokuna bw'obalirira abantu abali mu 1325 be baakawambibwa abali mu 1325 bebakatibwa sina kuwambibwa bw'obala abaakawambibwa bali mu 1910 mu ggwanga erya Nigeria naye ate ndaba omukulembeze w'eggwanga eri Muhammadu Buhari nga agamba nti bagenda kukola ekisoboka kyonna okulaba ng'embeera eno bagikkakkanya newankubadde nga Nigeria ku lwaliro erimu kaseera akazibu koyinza okugamba nti erina okwongera okukakasa bannansi nti embeera eno esobola okuterezebwa newankubadde nga mu bintu Pulezidenti Buhari yali yeesigamyeko ng'anoonya akalumu kulonda okusembyeyo yalaga nti agenda kwongera okunyweza ebyokwerinda n'ekiraga okuba nga obaoliawo embeera emulemeredde waliwo okunoonyereza okwakoleddwa mu mawanga 15 ku lukalwa Africa.